po jako akawuwo. Ssabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu amaliriza obugenyi bw'ennaku ebbiri bw'abaddeko mu bulabirizi bw'emikono bwe yazze okulambula emirimu egikolebwa mu bulabirizi buno nga yayaniriziddwa mu kitiibwa nga bwe twakulaze mu mawulire gaffe. Olwaleero Ssabalabirizi Kazimba asinkanya abakulembeze b'ekkanisa ku mitendera egy'enjawulo omuli abasumba n'abakubiriza ko n'abakristaayo mu bulabirizi buno n'abakuutira okwewala okuyingiza ebyensi mu kkanisa byagamba nti biviiriddeko n'okuleeta ennyombo ko n'okulwanagana. Ono asabye abasumba naddala mu bulabirizi buno okwewala ennyombo n'okwerumaaluma naddala mu kiseera kino nga beetegekera okufuna omulabirizi omuggya. Omanyi assassination kwe kutta okutta omuntu assassinate naye ate character assassination kwe kutta omuntu n'ebigambo n'omwogera n'omutta omuntu ng'atambula naye nga bamuppadda ne bw'abanga ayitawa oli ayinza omuteerako ekigambo oyo mulenzi okukamala kasi nga bategedde ayinza ne bakulyentingawo ekintu kalakita ne babutta kati bagenda okugiramu okimunate okumanyi nti. Ssabalabirizi Kazimba ayongeddeko nti bangi basiiga bannabwe enziro okubalemesa so ng'oluusi biba tebiriiyo bw'atyo n'abakuutira obutamuswaza. Oba mukisabire mwongereko mu ngeri ya musaba temwevuma mujja kuwonoona ekitundu kyaffe nange eri banjogereko abo abeevuma ono Ssabalabirizi mulimu abantu abaswaza naye ate bo nga tebaswala ebyo tubyewale saagala kumuwira mukono kuba kati ndi mu kiseera kizibu nnyo. Ono yeebazizza omulabirizi Ssebaggala olw'okuteekateeka obulabirizi buno n'abutuusa ku mutindo nti era ab'emukono basabe nnyo bafune omulabirizi anaasobola okutwala bino mu maaso. Secularism ereeta ensi n'egiteeka mu kkanisa mu kifo ky'ekkanisa kugenda mu nsi kati kyekimu omuntu n'akoleye n'abantu babiteekamu ne ssente bwe mulabanga omuntu ateeka okuteeka ssente yagala kufuuka mulabirizi oyo mumanya nti secularism batolushire kujakusi mwewale ebintu ebyokugiraganako agagambo nga bakristaayo don't accept secularism to take over. Canon Edward Balamaze Ssabadinkoni w'Erugazi ategeeza nga beenyumiriza ennyo mu Ssabalabirizi Kazimba olw'ebyo by'abakoledde ng'emukono. Ffe nga bannamukono twenyumiriza nnyo mu Ssabalabirizi Kazimba kubanga mwana waffe yatandika ng'omusomesa, omukebezi, omuwandiisi, zone leader, omubuulizi. Ekkanisa gyendi Erugazi St. Peters yaliyo ng'omuweereza omubuulizi mu kkanisa ey'omu muti ng'ava bambi mu kyalo n'atambuza bigere n'ajja enfuufu yonna emugwereddeko ng'alina amaka wawummulira n'asooka n'aba naye kubako enfuufu n'ajja alinya ekituuti okubuulira enjiri. Kugamba olaba omuntu bw'ati azze nga alinnya ddaala ku ddaala Katonda nga gy'amuleeta. Yakulira ekitongole Mothers Union mu bulabirizi buno agamba nti kibadde kitiibwa kye bafunye okukyaza Ssabalabirizi nti era n'enjiri gy'ababuulidde ezizza bangi amaanyi n'essuubi. Newankubadde nga mwana nzaalwa y'emukono naye ekitiibwa kye twafunye okubeera nga tumukyaza tumala naye ennaku bbiri okuva ku Sande n'olw'Emmande tukyebaliza Katonda. Mu byonna twebaza nnyo Katonda olw'enjiri gye yatuleetedde ku lunaku olw'Essande ng'ayogera ku kiwonvu ekisangibwa mu Ezeekeri essula 37 ng'ayogera ku magumba agali mu kiwonvu
agaati galina ssuubi nti galiimuka tigaliddamu ne gatambula naye n'agamba nti lagira kale tulaba nga ne dayosisi yaffe n'obadde wayinza okuba nga waliwo ebintu ebibadde bitambula ng'ebyaggwamu amaanyi. Patirisi Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Abakubiriza, abaawule, abakulu b'ebitongole